yatemu labana 15 hadduseyo mukomera habatuze bamuguddeko ne bamutta naye ate yo hemachindi habebijambi ya babalumbye nga bano balesa omukazi nga aliko ekikuba mukono baby Gloria hono no birthday ye esembede era nga hagina kubanga ajaguza emyaka 2 weddu ona asabye abantu okubanga bamuwa ebirabo omuli ne ssente enkwaniza nateeko at esemukwano gwange kansubire nti oli bulungi nejo wake donako olwaleero okubanga na George tusake ngalo mukwano kansubire nti jikutambulira daladala obulungi nnyo amanyaza esiheranga ko at esikwali hatanaba kubanga subscribinga ngenda kusaba mukwano subscribinga hoteke ko neka notification bell werenga mukwano ofuna notifications buli wenteka yo video mpya nawe ya subscribinga da mukwano gwange tusimira daladala tojango ko aina comment hemba ngenda kusaba tera hojireke wali mu comments section video jwe like hate etwe yongereyo tutandise na maulire ganna ko iranga batuze batabukido muvubuka ya toroso kuva mukomera amanyudwa nga huwanja la ho mwami ono yatemula abana habato 15 hera ho ye agamba inte we yamala okubanga batemula anno musayi yagunywako omuvubuka ono ya facinga omulamuzi ne bamubuza ebibuuzo ebinje bwato nayogera ebyama hera nagamba nti abana bano kubata yasoka okubanga habawa drugs ezaba letera okubanga tebategeera bwato bwe yamaliza n'abatemula hatera n'omusayi n'agulembeka bwato n'agunywa omuvubuka ono we yatorose okubanga ava mukomera n'agendako ewa mama we ne mama we n'amugobaganya hate bo abatuze we balabye hinga mama ng'omwana ono ali wanyina kye bakoze kwe kubanga bamulumbayo ne bamukuba bubi nnyo okutuusa reyasiza omuka ogw'enkomerero kitalo nnyonyo ddala hatengera ekibinyo bino nno byenjogerako byabaddewo mu ggwanga erya Kenya mba neiba bafaawo era nga wenabagamba nti ze munanga mawulire mba nja kubaleetera atagali mu ggwanga lyattu Uganda ssaako ne wabweru gwa Uganda kasita gabanga gava mu Africa ate yo nga tuvuddeyo etemu emakindi abatuze bali kutebuukye era nga bano abatuze beye Kibuye zooni wano mu ggombero ly'emakindi bano nno bakeredde mu kikanga bwa ate we basanze omukyala hinga ab'ebijambiya bamutemi eteme okumakya omukyala ono yakedde kumakya okwoza engoye ze naye we yalumbiddwa abantu nga bakutte ebijambiya bati ne bamutematema era nga bamuleseeko ekikuba mukono abatuze bagenze okubanga bafuluma okubanga battasa omukyala ono nga bo abakoze ekikolo eky'obutemu ekyo bagenze naye ng'ate ye omukyala bamulese ng'ali mu mbeera mbi nnyo ddala awo nno kitegeeza nti ab'ebijambiya ate balumbye emakindye era nga w'obanga osula mu bitundu ebyo ebyemakindye wandibadde hinga weegendereza okubanga ate otambula ng'oli bwomu oba okutambula nga ate mu masekati g'ekiro ssaako n'okubanga weegendereza nga gw'omuntu kubanga ab'ebijambiya ate basazeeko ekitundu ekyo ate yo nga tuvuddeyo enjagala osooka okubajjukizaako gwe wenna ng'oli mu ggwanga lyattu Uganda osobola okubanga ate ogenda wonna ye bategese okubanga ofuna vaccine bakugeme ate osobola okubanga ogemebwa akawuka kano aka COVID-19 kubanga kalumira ddala ate ffenna tukimanyi bulungi nti kasobola n'okubanga akaggyawo obulamu bw'omuntu so obanga oli mu ggwanga lyattu Uganda ssaako ne mawanga amalala he osobola okubanga ate ofuna ka vaccine kano okubanga gye bujja oba tolina ky'osobola okubanga ate weekolera hinga tolina ekiraga nti bakugema ssaako n'abo abali mu mawanga ag'ebweru ebiseera ekisala kigenda kutuuka nga n'ennyonyi tosobola kugirinnya hinga tolina ako nga tolina kiwandiiko kyonna kiraga nti wagemebwa so kibeera beta ate ne weeyanguyira okubanga mwana tuho ogemebwa ate yo nga tuvuddeyo yadde omuyimbi wa gospel amanyiddwa nga baby Gloria oba Gloria omulungi essenyo nga ono nno birthday esembede era ng'eri mwezi guno gwennyini agenda kubanga weza emyaka egy'obukulu 2 weddu newankubadde nga bambo bagamba himbu agisusaamu naye ate omuntu oba tomuzaala munango batasobola kubanga omubalira emyaka ate era oli wavaye na kugamba nti gye gino emyaka gyange gye nina ate era oba tojja kuwakana kubanga yabeera kwegambidde so baby Gloria agenda kubanga weza emyaka 2 mu guno gwennyini omwezi naye ng'ono munage yabagambye dda nti yatandisedde okubanga receiving birthday gifts era oli waddembe okubanga ate ozimuweereza ku mobile money receiving ebintu n'ebikalu ddala ate nga by'amaanyi yataddeko n'okubanga abagamba nti ne land titles nazo wazikwata ku birthday eno era nakana
namba nakabalekera wali ku Twitter page sako ne ku Instagram sako ne ku Facebook hakanamba yakabateredde wawo mgeno okubanga mutera mobile money wabo inamu mnagatera osobola okugenda yo ku page se ate hakanamba yakabateredde wawo era nabagamba nti ali serious ebirabo byo abyagala feka tulinde hate a birthday tujja kubanga te tubiba tusako kamba si buli wana bagara tusinkane hate mu video nabelezeko inshallah oba olna korecha embagala nnyo mu mwena basalo kubanga tumunaga mutwe kumirako amanyaza esihiranga ko at sdnews anka kole bye bye.